there is no candidate whatsoever that had or represented a political party in the election. Neither NRM nor NUP can come out and say that we had a candidate, because the Electoral Commission at Makerere University does not entertain partisan politics. There is no single individual that had a symbol of a party on their official poster. So that means I did not stand as an independent candidate, I stood as a candidate. Kijja kuba kya buswavu nnyo bwe nvaayo ne nzira mu kitange. So nsaba bannayuganda ne bannamawulire bakkirize neme kubaako kye njogera ku bikwatagana ne kitange, kubanga obwo buyinza sinza buyina. Eri bannayuganda nyongera obbakuutira mumanye nti mulina okukkiriziganya naabo bwe mutalina ndowooza yeemu, kubanga mwenna mubeera mu environment yeemu. So nze ndowooza nabadde nkola buvunaanyizibwa bwange, era ne bwe mulaba munno nze ewalala nga Mukama akkiriza nja kufuba okulaba nga nsoosowaza obuvunaanyizibwa bwange okusinga endowooza zange ng'omuntu. Bino ebyabaddewo nze ndowooza tebina wabi webindeka, kubanga nabadde nkola buvunaanyizibwa bwange, era ndowooza wekindeka nti abayizi essaawa eno bamativu n'enkola yange ey'emirimu, kubanga nabakiikiridde era nga kyekyo kyebasinga okwetaaga. Sijjanga nga independent nesimbawo ng'abayizi abalala bonna twali tufaanaganya ku ballot paper, era nesimbawo olwaba abayizi abansaba nzije mbakiikire, kubanga balaba obusobozi munze ng'omuntu, kiba kya bulyaza amaanya, kubanga bansaba nzije nesimbewo ne bannonda wakati w'okunyigirizibwa kwonna okwaliwo, ne bannonda nfuka omukulembeze waabwe. So nze nno nali nzira mu ddoboozi ly'abayizi abo ab'e Makerere, abayizi bansaba. So tutule tubagamba bannaye bakama bange abayizi eno yembeera eriwo, era bamemba ba ttiimu yange bakola omulimu gw'amaanyi mu contributing eri akalulu kano. Nina ne kojja wange ne sister wange abamu ne bamemba ba famire yange abaavaayo okulaba nga bavujjirira campaign zange. So bannayuganda bamanye nti sente zino zava mu abo abalina okwagala eri obukulembeze bwange ne bakuteekamu sente nga bayizi bannange, emikwano gye nakola gye nasomera, abo balaba nga kyendiko kituufu era nga balaba nsanidde okubeera omuyizi w'e Makerere, ne bamemba ba famire yange abalaba nga ddala nsanidde okubeera omukulembeze w'e Makerere, be bateekamu sente okulaba nga tuwangula akalulu kano. Ku Lwokubiri nga 8 omwezi guno gwennyini twatongooza sabbiiti y'ebyokunoonyereza n'obuyiiya ku ssettendekero wa Makerere, era ng'enteekateeka eno ewa abayizi wamu n'abakozi mu ssettendekero ono omukisa okwolesa obuyiiya bwabwe awamu n'ebyo bye bakoze, wamu n'okuwa embalirira ku nsimbi gavumenti ya Uganda zeeteeka mu nteekateeka eno. Ssettendekero wa Makerere afuna ensimbi obuwumbi bw'ensimbi za Uganda 30 okuva mu kitaavu ky'eggwanga buli mwaka okuvujjirira enteekateeka eno. Buli buyiiya n'okunoonyereza ebiva mu nteekateeka eno bwe bumu ku bujulizi bw'akaweefube okuzimba ebiseera byaffe eby'omu maaso. Abayizi ba ssettendekero ono bakola ekitundu kinene nnyo mu buyiiya buno, era nga ku lw'ensonga eyo ntwala omukisa guno okuvumirira era okwolesa obutali bumativu era abateesiteesi b'omukolo guno okutuma omukisa okwogera ku mukolo guno, okusirisa amaloboozi g'abayizi naddala mu nteekateeka nga zino kituma omukisa okwanja ensonga awamu n'ebizibu abayiiya bye basanga mu lugendo lwabwe, naddala abo nga bayizi. Ekizibu kya Uganda si bbula lya buyiiya, wabula waliwo namujinga ow'omutima omubi eyasensera buli wamu era akumira eggwanga lyaffe emabega. Era namujinga ono asaasaanidde okuviira ddala mu gavumenti eya wakati okutuukira ddala mu matendekero ag'enjawulo nga Makerere mw'omutwalidde. Obuyiiya bwaffe bufa ttogge olw'enguzi esaasaanidde eggwanga lino, era nga ekyewuunyisa buli omu agyenyumirizaamu. Ekyewuunyisa abantu abalyake abatalina nsonyi abagenda mu maaso n'okwezibika buli kimu omwo mwotwalidde n'obuntu obutono abayizi bwe tulina okufuna. Nkubiriza abayizi bannange mwenna twetabe
twekebe eddimu ly'okulwanyisa obuli bw'enguzi mu ggwanga lino era kyekimu ku nsonga ezitukumidde emabega nawa we tuli paka kati mu kaseera nga olukiiko lw'eggwanga olukulu lufuuse ekifo ewakutulirwa ddiiru era nga n'ebisembyeyo okuwulirwa nti ababaka baagabanyizza obukadde bw'ensimbi za Uganda 1,000 buli omu kwaba bakkiriza okuzifuna. Ensimbi zino ze tulowooza nti zandiyambye okuvujjirira obuyiiya mu ggwanga n'okutumbula omutindo gw'ebyenjigiriza awamu n'okunoonya obutale bw'ebiyiiya abayizi bye bakola okwetoloola ensi yonna. Tusabibwa ffenna bulijjo okwekemba okuteekawo embeera eneetuyamba okuzibukula emiwaatwa awamu n'emizikizo egyekiise mu kkubo lyaffe ery'obuyiiya. Ekisembayo njagala okutangaaza ku ky'ebifaananyi n'obutambi bwange nga ndi n'omukulembeze w'eggwanga Mwami Museveni obusaasaanidde emitimbagano. Ebifaananyi bino byakwatibwa bwe nnali ku mirimu gyange emitongole ng'omukulembeze w'abayizi e Makerere egy'okutongoza sabiiti y'obuyiiya mu ssettendekero wa Makerere era nga ku mukolo guno nabadde nkiikiridde abayizi abasoba mu 4,200 abalina endowooza ez'enjawulo n'enzikiriza ez'enjawulo ku by'obufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga lino. Ekyennyamiza bitabudde abamu ku bantu omuli famire yange awamu n'abamu ku bayizi bannange era ekirala ekyewuunyisa ne bannakigwanyiza abamu abeenoonyeza ebyabwe bakozesezza omukisa guno okusaasaanya obulimba olw'ebigendererwa byabwe ebitamanyikiddwa. N'olw'ensonga eyo njagala okubategeeza nti ssettendekero wa Makerere lirimu ku matendekero agali wansi wa gavumenti era nga okusinziira ku ssemateeka wa Uganda akawaayiro ak'E9 ennyingo ey'okusatu ewa omukulembeze w'eggwanga obuyinza okulabirira n'okukuuma bannansi era eddimu lino limuwa obuyinza okukuuma ebisuubizo by'Abannayuganda n'enfuga egoberera amateeka. Era mu mbeera y'emu omulimu gwange n'obuvunaanyizibwa bwange okulondoola emirimu egikolebwa ku lw'abayizi ba Makerere ng'omukulembeze waabwe era nga bwe nva ku mulamwa ogwo mba nfuuse nakigwanyizi so si omukulembeze. Ng'omuntu assaamu empisa zaffe ekitiibwa n'ennyamira olw'enfuga embi egenda maaso mu ggwanga lyaffe kyokka ate olw'embeera y'obuvunaanyizibwa bwange neesanga nina okuyimirira ku kadaala ke kamu n'abantu abamu nga bali ne mu gavumenti. Nsaba ffenna tukimanye nti ndikyendi olwaleero olwa Mukama Katonda awamu n'abayizi b'e Makerere abanzisaamu obwesige ne bannonda ng'omukulembeze waabwe. N'olw'ensonga eyo nja kusoosoowazanga ebiruubirirwa by'abayizi benkulembera okusukkuluma ku byange ng'omuntu n'endowooza yange ku by'obufuzi by'eggwanga lino. Nkubira omulanga abantu mwenna abanenya famire yange era mbabuulira nti obutanenya famire yange okusingira ddala kitange Mwami Nyanzi Fred Ssentamu olw'ebikolwa byange ng'omukulembeze w'abayizi b'e Makerere. Mbassaamu nnyo ekitiibwa era nsaba ebifaananyi bino ebisaasaanidde emitimbagano obutabajja ku mulamwa n'okulowooza nti navudde ku mulamwa gw'okulwanirira obwenkanya n'enfuga egoberera amateeka mu ggwanga lyaffe. Bwe naakira okutwala obuvunaanyizibwa buno nakimanya nti ebisoomoozo eby'ekika kino bijja kubaawo nga maliriza mbasuubiza okusigala ku mulamwa n'okutambulira mu kkubo ery'obwerufu n'ekitangaala okukola obutaweera okutuukiriza ebisuubizo eri bannamakerere. Amanya n'eddoboozi nze Ssentamu Churchill James omukulembeze w'abayizi ow'E9. I would love to acknowledge the people that really feel betrayed. They are right in their own jurisdiction and what they feel, but they should equally know that I was only fulfilling my duty as the official guild president. There are those that feel like I did them justice because not everyone
thinks like the other. Ugandans must embrace tolerance for diversity. I was only fulfilling my official duty as guild president, and that picture didn't have only me. It had all student leaders of the university. So Ugandans must know that I am only serving the people that voted me into power. And in case it ever happened that I got elected elsewhere, I would equally do the same. I would frontline my responsibilities over any other personal belief. Okay, about my membership with the NEP, I don't remember leaving. Like I've told you, in an event where in a society political parties are not recognized, then the laws that govern these political parties cease to operate, to be functional. I am well cognizant of the statements going around and the sentiments, but Ugandans must know that there is in no way that I went against these laws, because the university does not embrace political parties, unfortunately. It is quite unfortunate that I'm being compared with people that went in the national election where political parties are recognized. That is not the case with Makerere University. And I beg to tell the general public that I have not left. Yes, in regards to who facilitated my campaign, like I told people very many times that I ran my campaign on the love that came from the general public at Makerere, that students contributed to my campaign. I have an uncle called Amos Katumba who lives in America who equally contributed. I have a sister who is not into politics that supported her brother. So in regards to who facilitated my campaign, the students and a few family members. Well, after whatever circulated, I think I'm embracing leadership. I'm being a leader to the students of Makerere University, and it leaves me in just my right position as guild president. We shall continue to serve the interests of the students for as long as they recognize us as their leaders. That is what we shall continue to do. That is what we swore to do. And we shall not betray the oaths that we took on the 21st of March. Thank you.